Obwenzi bwaki? Nze nagamba kati nze nene byoyogera sibitegeera. Bye biche ebyo byoyogera. Obwenzi bwo nze nkoyo obwenzi bwo Musiige. Labayo. Nze sibitegeera ne byongamba ku biche ebyo byoyogera. Wabijewa. Musiige obwenzi. Nze byogera ko sibitegeera bichi byogamba. Oyo Esther wo. Ani aliwa? Esther kigogamba, aliwa gogamba. Ate n'omwewakana. Nze Musiige. Nakomyawo obwenzi labayo bukutunula mu maaso. Nze akwagala mbeera naawe kati ebyo byongamba ko nyenda. Ate nali badde nkuwayiriza Musiige nga tokola bwenzi. Nga tonankuba soko olindeko jangu. Kola bwe bati bichi nange bichi byoyogerako. Nkoye wano nimba nti nogeze mupiira. Wano nimba nti nogeze mukwano gyo naye nga bwenzi mazima ga Katonda mugulu okufira mu kitogeta. Amazima ga Katonda mugulu okufira. Twali tugenze mu kirombe. Nze awe mwagena wanga mati nogeze na safari. Nasanga mukazi omukazi. Kanika tekali kange. Kali katsemanda sagamba. Kali ko ligundi ani musoke maguta. Stawombi koye. Esa kigogamba. Babofana na musajja. Ebyo bigambo by'abantu yebo wabijewe ebyo. Wabijewe ebyo bigambo by'abantu. Semanda mukwano go semanda. Tekisoboka. Amazima ga Katonda tekisoboka. Semanda no wange. Obwenzi bwataddeko n'okwezana. Atya. Tasobola tesoboka. Kati tukole bwe tugende wa Semanda tumubuuze. Semanda tasobola. Nze nsiba tasobola. Ngebitebyo jangu. Nedda. Kati bwagamba nti no sibebyo. Ogenda kukola otya? Tuteese. Anti ompayiriza nti nze nyenda. Amazima ga Katonda sinne byoyogerako Esther ye yani. Naye Musiige. Mbera na Semanda twate tuli mu kirombe twali tugenze eri wansi kasawe kusamba mpira. Tugende tubuze Semanda. Bwageza n'agamba nti no byonna n'agamba sibituufu. Wuliriza go bitandise. Bwagamba n'agamba nti byonna bifu byoyogera. Enkoko gyoguze yonna yange. Yonna njirya. Kwagamba obwenzi taddeko n'omululu. Teeka wano nze njagala jangu tugende. Abantu batwangana tulaba naawe. Jangu. Nze omuntu ayagala okukuba embwaga njagala nakulinnyisa jjonyo. Wangamba laba isoko lindeko. Tonyiiga ate tunula eno naawe mukwano ng'akugamba. Nze naawe Musiigewo. Olaba wangamba oyagala ebyo bulungi. Nze nagambye nateeseza ne mama wange ngamba tugenda kufuna ettaka olunda enkoko. Kati nze gwogamba akuyendako. Yana nakulinnyisa ennyonyi. Yogerako naawe gyendi. Naye naawe. Ate bimeseji byebyo bye nalaba. Bimeseji ki byogamba? Ebyo gwe ne Esther. Sinze byawaba. Bisobola n'okuba nga byali bya kampani. Nze Musiige. Kuliko n'amanya. Musiige bali banyi kyogamba nze kaliyo. Labayo. Nabi mukwano labayo nze nagamba nti nkwagala nnyo bannange. Nze byoliko byongamba nze sibitegera. Nze omusajja ayagala. Semanda wuno. Beerawo kangende njogera naye. Tugende tubuulizaawo nze sigenda. Wama Semanda kisoko gye okumanya ng'abantu bazibu sebo ono onangambye mbusi akuwayiriza n'okuwayiriza eri gye tubadde mbuno wamugambye mbusi mayanze njagala Esther naye nze nga njagala Esther. Mugambe munnyonnyole. Naye nga tomwagala Esther. Esther temyako. Okiraba. Esther gwe tulaba naye omupiira buli kyo. Musiige toli mukwano gwange. Musiige ne kali akasente toli mukwano gwange kali akasente ko mmanja mbadde nkaleese. Mubuulira amazima. Kansoka muziguse ensonga eno. Ogwe ne Esther wangamba Esther yanyumira ku Semanda oli mukwano munnyonnyole. Ne nkugamba Musiige omukazi gwe ajja kugwamu tontemyako ndeka njogere. Magalo tufuula ababi. Mukwano. Omulambu lukufu buli kimu nkyogera. Oye wangamba ndi ne omukazi ajja kugwamu lumu Musiige. Ate gwa tontemyako. Mubuulira amazima Semanda. Semanda toli mukwano gwange. Ndi mukwano. Sente zo manya madenzire Semanda tujazira buli. Bantu mubuulira amazima. Mubuulira ne Esther. Mugambe ntya. Ndeka byonna mbyogo. Tategeeza oyo gwoga. Mugambe mbuuza mubi. Byonna leka mbyogere. Musiige. Ani labayo. Ayo no sibitegera byayogera. Semanda. Mbabuulira amazima. Nze tontemyako. Nze nabyogedde. Nze namubuulidde ekituufu. Gwe ne Esther mwagalana. Ate tontemyako ndeka njogere. Nze mukwano amazima ga Katonda mugulu okufira mu kitooke kya gonja. Musajja mulambuluko. Mwagala kunfuula mubi. Nze namubuulidde amazima nti gwe ne Esther emyaka kati 2. Amazima sibitegeera Esther simumanyi nako. Musiige ng'omukazi ajja kugwamu. Tontemyako ndeka njogere. Olaga ne bya Irene mpozi mbi mugamba.